bakozi banne kubanga bosi we yali amwesize jjukira akyalimu ekyalo kingi yakwata ssente banne ne bamwefuulya ne bamuggako emitwalo mukaaga. Yali ndi awo bosi we ng'amugobye ate ng'amugambye akwate emitwalo mukaaga akole ki agamuddize. Ngamba kati banange nkoze emitwalo mukaaga nkaaga. Emitwalo mukaaga Capital Holding bosi we ne nkwata ku zange ne nkola ki ne nzimuwa nga tukyali mu kayumba kali ak'emitwalo esatu. Kati olwo waliwo neighbor omuyafa. Kati omufaliso baali bagenda kugwokya muliro nga tukyali ku kapeti eri tugenze tugaziwa. Nga tufunayo akafaliso kooli neighbor yafa ne tukaleeta ne tutandika okubeera nga tusuzaako nga ebigere tubiza ku ki? Ku kiri ekikapeti landlord kye yampa. Kye tubeerako ne tubeerawo ne tubeera omuganda wange n'atandika okukola. Nange nafuna emitwalo 12 Capital bulungi ne mukolera emitwalo gyali 15. Ye mukolera omudaala gwa capati n'atandika okukola. Naye nga naye era akyalimu ekyalo jjukira asiina budde bubeeraawo nti olina okunaaba envuka eno n'okubeera muyonjo. Ate b'e Kampala baagala buki buyonjo. Nga tamanyi kusala nyaanya, tamanyi biki. Omudaala tegwalwawo nga tegukoze ki, nga tegubudde. N'ensigala yeera n'emmuzi eri ku mulimu. Oli omusajja n'angamba olina okukwata 8,000 ogaate omwaganda okumuzza ku mulimu kubanga kitegeeza ekigendererwa kyo wamuleeta waneno akole ki? Ayige. Wamuleeta nti mukozi wange kukola. Ne mugamba bannange. Nedda nze badde njagala ayige atandike okukolera gwe nga nze mu magezi manyi ki? Nga mugambye yiga nkukolera omudaala gwa capati. Ne mugamba kati nafiisangayo budde nga wenzi kukaba bosi wange nga bwenzija ne mugamba Robert sokodde ewaka genda onaabe omuvubuka ayina n'okubeera nga munyonjo bw'ati. N'okubanga atukula kubanga okola mu byakulya eno Kampala tebabeera na njala mpavu ku mikono kubanga okola mu byakulya enviri oba onookola ki oba onoozisalako ebityo ne tugenda mu mbeera ezo tutyo bwe tutyo atandika okukola bosi we n'atandika okubanga 15,000 oliza akola 40,000 ng'azimpa nange eri 13 ze nkola nzikola kano wasigalawo bebi akola ki akola ne wasigalayo n'omuto ali ewaka. Tutandika okukola nali ndya ne bankubira essimu ne bangamba jajjawo mulwadde muyi batoba babaliye bwewasigazaayo tebalina kyakulya tebalina kintu kyonna nagenda ne mbajjayo neiba yangamba neiba omukyalo kati nva waneno ngina n'emitwalo 8 ngenda mbali kubanga nakozesaako transport n'ensigaza 16,000 kati ku 16,000 manyi ngera kupakira abalala bameka basatu mbaleete mbaleete waneno muzigo mbaleete Kampala eno ngeno ndinayo eno baliyo basatu kati era ngenda enzigye bameka basatu kati baneno tebannemerera kuba ono anzira kuyafuna mulimu gwa busigala ono omufunidde gwa capati. Nze kye nafubangako kasita bamuwa ky'okulya kimu kyokka kye nagezangako kale okola ki nze saabalanga nnyo nti oba ki ekiba kigenda mu maaso nabalanga kimu kasita babafunye ki ekyokulya okubanga eri envunza zibaluma tewali abafaako engoye kuliko abalenzi babiri era abalala we nagenda mu kyalo nabambaza ebiteteeyi byange bimeka abalinzi nga weyambaza ebiteteeyi anti tebaalina na ngoye nabasanga tebalina ngoye kaakati nsanga jjajja wange ali ku kitanda bamutadde ku kitanda bagamba balongoosa ki aniya kati neebuuza nkole ntya kwoyo omulwadde alina okuvaayo mu ddwaliro ne nkwata gino 16,000 ne mpaayo eri jjajja wange ayina kasimu kange kanokia buno bwali oba bukabiri nali nkalina nali nfunye ebiseera ebyakasimu nga ngenda mu kyalo nga ngamba neighbor omu nti ntunda kasimu kanga mpa ogumu ekitundu bwe yampa ogumu ekitundu ne ngamba baneno nti nja kujja luvannyuma nkole ki mbatwale sijja batwale ero kubanga siina transport kuba nina okutambuza ebigere okuba ewaffe paka mbale mu tawuni kutambuza bigere ninyire emmotoka okuva mbale paka e Kampala ntambuza ebigere paka eno Karere gye nkola ki gye nviira ngamba kati nkoze ntya kati we nawerekera baganda bange bamperekera tebaddayo baagaana okuddayo ne bakaaba amaki
amaziga. Niba gamba baba kubanga mama wafe ya fuwa katina watu sudeo bichi. Niba gamba nae siwa sudeo. Na ye kangendenji yechi. Sente. Bagana. Niba gamba baba kigenda fena. Sagana. Nalimu malirifu no mtu magwange kuna. Ngero mkozi wali. Aha. Nimba kuata nitujana. Butu watambuza bigere. Okuba mchali paka ambali mtaun. Tuatu kamusa muenda. Ogole bulo. Nenga mbu msaji omuti ni mbu mwe chutungwe tuwala kuhuwa ikampala. Msaji ya yanguwa ya ngamba tambu ya mvire. Mbolo che chukwe yangu ina sendezu. Na nina gumu chutungu burigwe natunda akasimu kange. Ule mbaleta. Na ngamba tambu ya mvire tuli na magezi. Nenga mbamba alu hachi sebo. Yangu banyo kati nengenda kati nuwavira umuchala yamplira ya jayo chaka sori. Na ngamba murugisu. Na ngamba kiri remoto kwa jirabe ili walieri yaliko bloka. Genda yoyo gireko na umami. Umami wa inatuka. Ngalaba na mbuza wa wala balinzi. Na habikula batu. Geno mubi kula chitetei. Ngalaba bachi balinzi. Na ngamba ninga bole siti bali mungatu. Ate goli mungatu. Ola goli bulu njo wabie bubechi. Chine mnyo nyola kufanga na refree. Ya mnyo nyola jo nabi ya kula chini. Kedi hali. Umami na ngamba. Njia kusigaza ina kusigaza. Sigenda kwe yungira yisente zo zisigazi. Umwami oyande tapake ni mwagweri. Bali, jebali miro mchere, bali mpajita yoga tianga. Ngona atiro kutu ukambali, nunga kina tu ukambali. Mwagweri, bali itayo kadama. Kadama jia tuteka, walo stage ya jia tuteka. Na tufiniro msaji ali special na vamu na gamba mkuru mnango yote anti jendi sebo yote ali msiramu. Na gamba sebo na mwenye nyola juki la vyona nali mkozechi ni mwenye nyode. Katiba nubana ngewe nali indi na boba jia basa nyifunga wa gamba tudaka amba tugenda kulianga mchi. Omugati nga bote wa manichi chie mpitamu. Ni kati wetu wajia umwami ya mwenye nyua msaji we natuteka mmotoka ye. Na gamba nze ntule muma soba liba lala batulewa. Emabega. Umwami yonata niko kumbu zebi buzo. Na ngamba katibwe. Obeira wote kampada. Nemu gamba siva nogo ka. Waliwa waliwa basa. Katiba neno nchimi wachime. Mwagate kwa wale mkani. Aha. Na oliwa msao. Aha. Kakati mugamba. Siga dayo omuto. Omuto yono. Kubango wameyali bebi nyo. Kale yali awezeza umia kange satu. Na we watu. Na mugamba. Banino kamba tuwalinga gamba, ni ugenda chikolo uche, okola mulimu chi, nchi mkolo mulimu kwa hoteli. Omusaji ambuza, onayo mulenzo mkula sovolo kurunda ante, nayo mugagalie masaka, ayagala balunda chi, intene mbizi. Ndeke nabibu, mama mubange yenu naina. Nga yafada. Nga takula ganga kutata wa mwe. Ne mama simu manisima nchifana nyiche. Mama sima nchifuana nchewe. Chifuana naira simu mani. Yatujanga yo mwaka gumu chitungu. Nze yaliyo mkuru. Yanzi jensubira chitungu nyo. Miaka jari nge saka. Umlala anzirako jari eviri. Anzirako umlala gumu chitungu. Yatuzanga ko mangu. Rafuli ya waza alabana bana. Munana. Munana. Nga buatu sindika. Buatu katingana nge wenaza leno umana ngezesewe. Budi mfone naiba wanga vila kumpia ngambe nzi ngina kwa mama mchalo. Mama gundi, onacho mpantu walile mama wu. Koye, kankuwe wanabana wango kolechi, oba mutu walile. Mwa wagenda wale. Mwe batu. Paka buya tuko kumbula mbuwe nsinga tatula zani. Kido wano mkampalo kumundente. Kakati wetuwa jamoto kumami na ngamba wate. Nimu kwa walu mbubu kumkuru. Mwende sene eva da higo mlimu guachi. Ogwacha pati. Kamuhuza sebo gena musa suranga sente meka. Mbolia hizo musa sule mtualo mukaga. Wanzi ndi musiramu sikola gana bintuwejo. Na yendi na yone iba wange. Bada ambuzo mkozo ni. Kati mfinulia nusurukumu evi tanu vino. Buri mwezi. Ato okumva kolo rukumu evi tanu zare. Tatuso kusevi ngate katuwe manjide tuwela wawa. Wamu. Kati ono msaja ne mugamba. Mpe namba yungenda kola chi. Nja kuba unko kubida. Naba ampuzi. Nemuga walwa chitututeko kubana habari wana. Ya ngamba ha, panuwa fala nyo. Ate wachafu nyo bali mevunza. Walenzi. Ye, ngamba, ava nusigia baso vola.
nga batutu semkono jikile mkono alisibimanyi weyatutu semkono kwa sapichi ya ngambo dawa konze nzira Kampala kuye Kampala gotumaji mfuto genda mu konze nginda Karere ngamba Karere toda mchivuga olino kudawa saidi zene kukareru nga kwa sapichi weya jisasura sinte mkaba ambisazi manya nanguli letoke nanguli ya nekiro yenya manapane nusupenda olo mkwese zino sente nindinamu mwechitundu kubango olio mwami ya mugamba story yangu tuteka motoka yu ya mungu meza vena ngamba zikuweke tokolachi tozimulaga nukudia nukatu ukewaka na sanga yu watova nginga mulenza ateva mungu vye kumuchi kumudara ateno olio mwala mbuna hea ya saflaska ya bosi nga na hea kozechi nga wako mnyeo tulimuka agoro zendi wa musambu atutandika nga tuberawo ndanzire ku mulimu gwange gwa bosi wange olwo bosi wange anyongerako meka nzani kukolera 15 nga ngamba nantundu onokera 10 nemu nzira yo sawa 2 ku sawa 2 15 n'okudayo sawa 2 nakati netuberawo netuddamu era n'enkola n'enfuna ku kasente n'enkolera muganda wange omudala gwa chakati n'atandika okukola kati ni wabira mbubu kankwana. Na huu njini kutunde mbele? Yee, nankwana. Kwa yankwana, na ngamba, hati ba nubobira na wewa mbewe uo, bani. Kwanza ababana nalonda ku street, si. Nalonda balonde. Wawo ni tangane wakanga jiafula nduwa. Inga mbuka kukupichi paka waka, jukila bosa egala kuminemwe. Kakati, angamba nebano, mbunza zaba lumabona balege mbali galuachi. Banugana abao na mugamba sebo. Nalunda balonde kuchi. Kusikuti. Nei ya tuke chisera. Nei ya tuke chisera na akulachi. Na achitekira. Kakati neke kemia mugamba. Nina ye chivina. Chitu ingira muchi. Chienfuna mubu senti. Mteka yo biribiri bulinaku. Zinesa tulino zire ke waka. Tutitenka nyetu kolechi. Tukine chokulia. Hati omulenzi bwe yatege anti mbunye sende ze chivina. Jali mpalo 16. Nali ngenda kola mganda wangu mdala kwa chaka. Yanga mampola yuko miwa kutekuchi ya ngenda kola chi. Nganya boyfriend. Eee. Nganzi muwe mituwalo 10. Kati mituwalo 10 yejuwe na jimuwa. Yanzi liza muwe mituwala ameka. Asatu. Nganya kwa nanga mne mugamba nyako lera uyo mbuvu koyo mudala kwa chapati uyo mbuvu koyo we mvunzo ya chasinzo kubera nemba ligo uyo mbuvu ya kuyo. Yonyagalo kwa lera umuchi mudala kwa chapati. Nangamba ne siba bi, nemba siba bi. Bavire saidize wafe kuchare wafe. Ne nangi na vasangeni. Simanyo wa batu kabatia. Batubira unga tubira unga tandika tukola. Mbuka unga tandika angareta yo. Nangi nkola. Ganono mwala kula mbuwa usigala unga tandika tukunganya sendeza. Omvuka byati eh kati omvuka byati garanti nyingi debi bina biwera ni wampe mtu wala kama na ngamba ana epichi yange food den saba kumpola yo ninge nda kuwa kakati juki ali yampe mtu wala ameka asatu kuluna ayagala atano eh kati ya samba nyanti ifunye ulichi olubuto na tegera lupa nyuma ngandi lubuto naduka nkuba kusimu yeteri iko yanti kambulaka lisi. Amazo kutuwala na atano. Na amazo kutuwala atano. Mtuwa wanga manja senteze. Sina wakuzija na ya gara gula kukubugoye. Na kuinkulu ziki usia gara genda kumchala. Mani senteze nkolachi. Nzirina. Kumbo msaji akozechi. Anzibia. Katika unomule nzasi kachapati ya mugamba na mugamba bawe ya kozechi. Ya mugie senti. Ya mugamba ni kati nkoze nchia. Muganda wange nanchawa adamu natambula bibye na ina yebuka bibye natambula bibye nakuno mulimo walate adamu kulinya waka nengezanga ko geno mwe kubako nimbona abona no lubuto nintandika ngono mulenzi ya fumbu ya agenda muganda natandika okukola no mudane butuka kisani batuvanja sende nga mudala te kyakola chi tuti agenda wa boss ni wa boss aha lubuto ensonyi zikola chi zika aha nono mbubu kana yeni watu uke chifo kapito juki la wedeo. Chifo baba anjia kapito te wali. Na habibamu na afune walala umudala. Na tenko kumukozesi. Katinga ya notu bile vijanjalo. Atuletele. Habibamu umudala kwa chapati. Eee nga boss wetali huo.
abiteke yabiteka nga musawo side na side supu side ebifumbe kati ngatugwe yakaunga nga tulirako na bana abato bangi kati bangamba ono naye agenda kufira muki mchalo embunza zikola ki zimuruma nga ngenda mujayo nga mmoleto kati wetu wetu bade mu mbere eyo kakati ne mfuna yo musajja owokubiri nandabirira nakana akana kanga akato nani akawimwana wange akaweza miezi mukaga atono musajja owokubiri nangamba mlenzi nyala kuzaala ne mugamba iyo mwana akyali muto sowa kuzaala kati yangamba nyala onzaali omwana ate njagala ogobe n'abaana abaganda bwe bakole ki batambule baveewo nze sinawe nentayira namugamba si buwasanga ne baganda bange mbateekebwa sisobola omusajja atambula ng'agenda ng'agamba nze woba wali ezange n'okukola ki n'okunzaalira omwana omusajja oba yatukola biki emmese zajjanga mu nnyumba enjeru olwo yakuwa mmekezi zaakulangira mbu anti yansasulira ennyumba landlord oli wentwala esatu yatukusera n'atugoba kayumba nga kaki nakatono n'atugoba ng'atubanja kati mutu yansasulira myezi ebiri naye nga tetunaba mukali akeesatu baawambiramu ebintu byaffe landlord ng'atubanja olwo ng'ajjukira sirina ssente ne ndi mbuto landlord n'awamba ebintu byaffe n'abiggaliramu ngenda wa chairman chairman nsaba onyambe oli omukyala agaliddemu ebintu byange mu nnyumba yangamba nsaba mitwalo etaano okukola ki okugendera wa landlord wo akufulumiza ebintu era nayiyayiya n'enkola ki n'enzimuwa era era nali mbona omuganda wange nagenda ne mwegayirira ono yali akola mbuwa busigaalo ne mugamba ndi bubi nnyo omusayi guli kufuluma nsuubi talwagala kukola ki kuvaamu naye nga mulimba oredde nga wazaala obanga tonnazaala anti mulimba mulimba nti ndi lubuto lw'ono omusajja jjukira yalaba nga omusajja ekirwandi egw'oluki andega nti ndi nzaale kakati kati yatuuka kisaa n'aba ewaka n'agamba baaba naye buno obusajja olukubanyaabonya obugamba bw'oluzaalira omwana aba nenze lwantama n'okuntama mugamba nesiina kyakola kati nkole ntya kati weetambula n'agenda yatusindikira mmese mu nnyumba oba yatukola biki landlordi neye ekyanga n'agamba tuve mu nnyumba ye tukole ki n'agamba tuliddamu ne tumukubira essimu n'akomawo bwe batakomyewo tujja kubonaabona we tutyo paka ani abakulimira ono omusajja omupya gwafuna kati ono omusajja omupya nziramu mukubira essimu nga mwasebo komawo nga ngamba yee saakugamba bwe yakomawo tetwaddamu kulaba mmese n'ebiki n'ebirala aha ne nzaala omwana oyo bwe nazaala we nafuna ye weyanfuse ogwenzizaako myezi nga munaana awewato kaakati bwe namala okukola ki bwe namala okufuna olubuto omusajja teyaddamu kulabika kati ono mulenzi yandabirira n'omulenzi omulala kati nkubira ono omusajja w'e Masaka nti jangu ono n'omuki omwana ayagala okuyunda ente kuba n'abalala jjukira mbaggyemu envunza abateredde banyiridde nga olaba omuntu w'ekibuga nga mugamba jangu otwale ono nga ntwalako omu kati omusajja yansindikira nga sena mugamba nga sindikira nze kennyini buli mwezi sindikira nze tandika okubanga tusasula ennyumba tubeerawo tufuna kyakulya ono omulenzi asikka capati g'emaanyi yanotufunira ki yanotufunira ekyokulya paka bwe nazaala ne tubeerawo mbeera nange neetandika okukyereera nange neenfuna we nteeka abaana ne ndekerako ku bato bangu abaana.